yeno kakati mukwano gwange anti ebya jeno muhozi ne rapi wano wetuli naye nga ye rapi bwati agamba omukulu semujunganda naye wono aina gatwa isonga ate ye aptop avuddeyo bibino wabula ye Lord Mayor oluvannyuma lw'okugoba munne wono naye agamba nina manji nyo agasinzeko wano gona Oliko Everin, habi yuji diyawange, kansuwe nti olifayin, subscribing atanaba, notification bell, jiseko videos jejoli. Mugudu nga bulijo, tugena kusoka kula ikinga video, chukuli nyobwe nti omba ntandi kidewo buterevo. Ne Lord Mayor, Arias Lukwago, olivanyuma, roku wera nga mnange, umchala Dorothy Ichisaka, ya kuwate dua kunkona, naba la babidi, yeba gobi ya bantu basato mnange. Ah, bwalabi dua ko, nabuzi wa kunsongeno, agamba we use. Mu bigambo bye kapate kano katine Lord Mayor Arias Lukwago tugende ate mugasinzeko wana ho mtu asa kuchiko wenti mpuliranga nejerede misango jonna yibade banteekako nga banime mpende ku mabega mpuliranga nejerede kubanga nga nsabye nti bananga nwanye sina kusaba nga nwanye mubukulembeze tebakiriza kuogera kigambo ai naye munzikirize nkye yogerereko nga nwanye n'abantu nimbaga abanangi bali wana mu kitongole abamu bavugirira ne bakansala banwanyi se aja meuka koma haja lomba dual wasogi na bere nga tezo bulambo na dua enamba ya haji ku screen with him mukubire ko mwebuze ko alombe dua ate bibere nga bitya nenga mu lutalo luno olwa King Saha we yavayo ne yemulugunya big eye star boss yavayo na gamba King Saha aya muita atya kenzo ntya mumulekere mu bigambo bye bibino katini nyo kapati kano kuwe ate bidyo Hey, King Saha, I walk with the quarter. Nenja gala semutolo yomu ndekiri. Yomuso wola, oba antia. Edanja gala nenga msavu December. Babaso wola jene hati keo concert. Ulide disco. Oye semutolo na muku wataka tenda. Jaga mwale mwa maralago. Jaga leo yuwa mundekire. Munange bino olugude mu matugo mchala Donzela X owa Big I am Gambi mkugambie banga dene wesonywe Edrisa Msuzo lekela umu yingida abantu wanaba kilizibu kuyingida Msuza na isi kwe amu Gambi tebinyuma kuuliriza abantu abali babeddeko awamo ne mukola byemwakola yese byaliwo nebera omuntu omukulu ate obireke kwe gamba asubiza nti bwana agena maso ku disrespectinga yingira Musuza wa yandi yingira mu nsonga zinonga omuchala awe tuli ku side ezi abamu bagambye ateka kati oli ku side yoli wachi to bakuya baby daddy something is not right here menga munange awe tuli ku side ezi songa te bwe nkuvuga nkuje ko eyo televinga nasoka nkuise ko ano ewo mwami lugonvu omwana wo mwami munange obulade banange bomufukide obulade anti bakamu operatinga emirundi esatu banange embeera yesinungi batuse n'omubikakoko eyo ku TikTok nalabye nga bamutadde muzi RIP naye nga munange ndaba abantu mu biti ebyenjawulo bakyagenayo okubeera nga munange ate bamukyalyako naye nga abasinga bagamba okusinziira mbu okusookera ddala bagamba mbu obulwadde tebabulaba mbu maybe kyandibanga dogo mbu ensonga za ssomero lye yazimba e Masaka eyo eye era nga kapati kano katini nnyo kensaze ko Godfather ye agamba tugenda omwana w'omwami Rugonvu muyi ono gw'olaba wano abajjukira gye buvuddeko nakolako vidiyo nga Rugonvu yaakakola embaga y'essomero lye n'ayita banne babadde mu mediya bonna bafeeriya bonna abatafunyeemu yadde akataasa n'azimbira awo nga CEO nenkola vidiyo neŋŋamba Rugonvu ndyemu ku nsobi gy'osoose okukola mu bulamu gy'oli evuma yeeyo buli woositula amadaala abantu bawalika emabega baveemu ogende kompulitire toyina nsonga ebadde kuleetesa bannamawulire banno n'abantu bewalimu ab'emabega okugyako maama wo ne taatawo
Nenga diyo genda kuruwane ntaro. Uinza na utafuna sanyo ya somereri. Nengu gama rugombu. Ndiye somereri yoni mkwano kwa Miss Kigundu. Walili wada Miss Kigundu. Echifana nyi. Ngabantu mama nyirivye. Gwenoli vera mwema vega. Bage no zulandi liyo. Ngebanga ligenzi. Echo kusatu. Esomero litute kuchiaro. Jewava. Ezo nantaro. Emiaka jero natuka kola bugaga. Kwa gwoso sewa mwema. Kati okuvi mbandi nyinabi no nyinabi ni waluwa abata kiri zanti o inoku wana vyo. Iye muku usonga ruachi baku isamu mosisi. Uyo mosisi. Iye chibaku kula tuchita kumu isamu mosisi. Chijira mitieji. Huku yala duwa stroke. Stroke zilima evi kebi. Walo stroke kuitamune egenda. Mwakujanja wano otelera. Okusinzira ku bigambo bye agamba muwandibamu obutagaliza naye ng'embeera bw'etyo bw'eri Katonda usabira omukulu oyo abeere ng'ate asuuka namwe n'abalwadde munnange tusaba Mukama abayise mu mbeera bw'etyo gye mulimu etali nyangu bwe nkuvuga nkugyeko eyonge nakuzzaako wano ewa Honorable Ssemujju Nganda nga tetunnagenda walala wonna abadde agamba ku Jeno Muhoozi Kaine Rugaba tugende diyawanga Article 208 eya Constitution egamba nti amagye ga Uganda gagenda kubeera nga gali non-partisan tegawagirako bya bufuzi wamu n'abafuzi bakyuma kyawe bufuzi nga gayina empisa era atiko yemu egamba nti amagye ga Uganda gagenda kubanga nga gafugibwa civilian gafugibwa abakulembeze abalonde Jeno Muhoozi Kaine Rugaba yalangiridde ebintu bibiri nga bikulu nnyo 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 mu kubeerawo kwa constitution mu Uganda. Ekisooka yagambye nti taata we bw'anaava kuba president teri muntu mulala agenda kufuga Uganda nga si musirikale oba nga si wa polisi. Ekyo kimenya constitution article 208. Ekyokubiri n'alangirira nti ye ng'akulira amagye mu kalulu akagye agenda kuwagira Yoweri Museveni owa NRM emirandira emikulu amagye kagayimiridde okuwa ekitiibwa abakulembeze abalonde nga si basirikale n'obuteetaba mu byobufuzi bonna yagamenye naye ebyembi ne sipiika naye omuwulidde mu ngeri ya kusaagirira n'agamba nti naye atya kubanga komiti baminisita baagamba nga ne CDF yaliko mbadi kwali nti ensonga za Muhoozi bazitya ziyinza obaleetera obuzibu kati ne sipiika mu kusaagirira n'agamba nti Ssemujju owuli totuleetera obuzibu kibadde nga kyakusaagirira niyo obuzibu obwo bugenda kwereeta bwokka sinze ngendo buleeta bw'atyo omubaka Ibrahim Ssemujju Nganda bw'agamba ku sayidi eziyo naye ng'ate bwe mba nga nkuzizaako eno oba nga tukyaliyoko Alex Waiswa Mufumbiro akawanga modda agamba tugende ewa repi ne Jeno Muhoozi ate ebiriwo nsemba yo after mumasa okatoka wano katine tugende waliwo bana kibiina kya bana b'obufuzi abatalibamu ababadde bakiririza mu Jeno Muhoozi Kaine Rugaba bali tebamanyi kati oluvannyuma lw'okulangirira nti tagenda kuma 2026 kati byabasobedde mugenda baaniriza nga abanye UP bani nakudali wa nenga nerwanga nyamubalira ogendo te mu project etalina weraga kakati okuwandisa mwena ale mukwagwa tuna bagambye nti tuline nale okitegede nakyogeda nenga nti kati rwanga te wandisiza mwena ale tagenda kweta ba mu primary zize nale okategede te rwanga teeta liye munabagama nembagama nti rwanga obuzibu bwalina bo balowooza balaba yuneba beziise teeta bye mu kuwandiisa mu NRM kuba NRM yewandiisa abantu be NRM bewandiisa muyerubuku kati gwabadde mu NUP kubanga ono Jeno yeti yalina kimuleese ye mwana wa mukulu ne bwanywamu aleetawo emboozi
era abagala ni bajigoberera abadde mu mbozi ya kukowamu yabagambye Pierre Yusuf kibiina kyabimanyi bona yaba tabimanyi ekyokubiri tosobola kuguza bantu kintu kye bataagala the cost is too high nesente nyo ziba za muwa musoro the cost kubanga kati bagenda olaba kati naku zino yabadde awakanya kitaawe nga byayogera biwakanya kitaawe ate ne kitaawe bw'omuwulira naye alinga ali mu position at 47 is like opposing himself byayogera abali yenkuba ntegede so abantu bonna bonna abaliko yo project ensiri kyekikulu ekituufu kiri nti waliwo okwagala okwata kati k'omusika bakawe oliba mulayize bulayiza kubanga talina buganzi mu mantu kyekireesa amateeka ge baagala okuleeta kubanga nakugamba nti nekona Kyagulanyi Robert Ssentamu omwagala w'abantu lyamaze okuweta nakugamba nti ekoona lyawese omusanga ki kati towulira nti baddukidde mu palamenti mawu yaleeta kakati ebyo byonna after effect okulyalayizinga nti bannayuganda bagaanye and the law of diminishing marginal utility is clear. You can only do too much. Na yero tu kanona fua. Nega kubwa. Eh. You can only do too much. Muna abaniriza bana abadde batinkiza nejeno muhozi nga amazo balika mu akali bake akali bake ndo ukalabira ku mukonda. Buli gutwaya ziko kulembeze na wa abusing. Tetugenda kumukwatira kumutira kunesu. Haizo kokoba yebuye mchifuba. Mhm. Ye wabaye kubimira ye kuba mukifuba nga agende kikifuba kiba kyamu kyabaye kuba abaenda kuba mukidala si kifuba aina kuba mukidala si kifuba bagende kayongo man tuita mintu mingi nyo man kayongo omuntu enokera ku machana ya galo kuzanyeza nyina mbye tuliko we go through hell real hell vitali mukusaga kakati oli wavayo nayagala ebikole mukubala atamu kusaga man we cannot be there to be ping pong the interest of the people bwatyo omukulu Alex Waiswa Mufumbiro wasobola okubeera nga ategeeza naye nga sinnakutwala walala wonna omwana Pretty Nicole yakawanga modde teyagambye nti omukolo gw'oli yadde birthday akantu katambude ngambye kamukuulizeeko katini tugende mbiriwo ate kakati wo musajja so omuswaliza ku birthday she wasn't enugu ya mubadde bubi yenna natta omukolo mwana gwe yanalabye videos bazinsindikidde nga birthday girl kyakoze okugira ngate akola akola bampani akola bampani mbwa mali lubuto sibimanyi mubuze sibimanyi ebyo lubuto desi nyumya bebandetedde nali njawo malanga jya mu simu yange nankubira simu ayo Nicole tukunyumizeshe naye sibanyanga birthday girl bagenda mukolera birthday bagenda kujewa sengawe bakole birthday babage nakujewa we bakole birthday ngangamba chokomala simumanyi nero akubanti amanyi omuntu yenye baba kuwa olugambo obeera oyagala nnyo oluwulire okitegeera baba kuwa olugambo oba oyagala oluwulire nyaga abantu ze bangambye eri birthday mbu omugole omukyala yabadde akuba ennyimba ezikoona ate nga akakasa nga wawezezza emyaka emipya bagambye nti omugole abadde akakasa nga wawezezza emyaka emipya ate otumanyi bulungi abakazi teruggwa kumugyawo mpaka omuwaafa naye nga embeera bwetyo bweri ku sayidi ezeyo kaakati tugenda sooka wano tusembyeyo aputopu munnange nga tubeera awo ngolooza jje n'omuhozi tayogerera bulungi mukyala bindeba mukyala bindeba at a certain point yerabidde nti mufumbo katukole bwe tuti katini tugende mulowooza abakyala
General Muhoozi bwaba ayogera baba bawulira byayogera obasokoze ke kifaananyi kya General Muhoozi oyo kino ekisembye eyo ayagala kulaba kifaananyi kya General Muhoozi ayagala kulaba General Muhoozi oyo mbabuli aha soko lengere densi dayoloza abakazi baba bayibulira byayogera baba sajja mwe muwulira mweka kyo gamba gotoya naye gosoko ulire olira bila ddala nga yakulira kumata mwito wabiri wetunulire olitunulire wetunulire olitunulire katono nnyo miaka mekago katano lindako rape njagolo ko se second sa makumi asa to ko necho yogera kujeno Muhoozi tukulira ndekayo mama nechi fana nyiche ngawe muwana mama oluseke kakati atere kamba bude ko za bandi bana kimutambuza bintu biri mu magezi mutambuza bya kisiru cha mugeza ne mutakatambu twagala luseke oluseke lwa jeno Muhoozi jeno Muhoozi ekisokera dala emyaka 5 teji kufanana nzeleka nkubulira ko buli kyoyogera basi kiwulira mbantu nuliro okusokera dala skin nentunulira kala olinga ya omukawulira bitono bile nemuchala we kamugate nemuchala we kamugate no muchala yena ina ainengere jafanana mo echale to ochitegera bana ile kankubulira ko neba kuyiwa kama ta tewetaka kuyiwa ko chai mkali wetaka kuyiwa ko matapagu wakulira ko ulai kabulunji denzi ndiyutunulira e denze to ochiwulira denzi to dunji byakulira walunji teriru mwanga ko nsanafu teriru mwanko mvunza teriru mwanko disura walunji buli dye lyogera owili ya danga bili mwa makulu ochiwulia kati nze siroza nti abachala bonna byobwo yoge ababibuli aba batunuli dewe seconds asatu ziwedde yo naye naye mukatambuze Luseke Pro Max Luseke Property baba nze sagala na sente nyingi international Luseke just njagala yo milioni ebya bisatu nja kutwala jali ebya ani ono njagala mtwala jino Muhoozi ntwala wama mbono bitufu gena mu comment section aha otwe endoza yonko jekeyo isegenda kulala chimbandwayo nkuzeke na oluva nyuma aptopo agamba tugende mumurabi aigigi wa Museveni kati report za twalira mukama awe hazichima wa aigigi to b but that's not the case feche tufunye chi ntiche tubadde tuyayanira tuchifunye tubadde nga tuchiyayanira nga tugala abantu tebayinza kubanga bafa kasasiro mu kiteezi and no one is held accountable nga bana abantu abatudde ma office bali yo bafuna musala ninga tebatukiriza kuvunanyizibwa bwabwe kati nabalala bayigire kuoyo ndi waba kuwadde omulimu tekikoma kubeera nti ogwo mulimu wabula obwo buvunanyizibwa oyina obuvunanyizibwa obwokutuukiriza si kubeera awo kulya buli ssente n'ekirala ki ezaako kulaga nti never underestimate the power of your voice. Yes, banji babera wano ne balumbagana ne batulumbagana mbu mumwogera mwogana boganya okati oboyogera no chusachi ehe dobozo olimanyi nene wafe mbusira tugamba nti walisanu minha ashaddu minasaif nti olulimi lwatabu n'okusinga ekitala so tosirika ojja kufuna abakulumbagana nga bwe kibanoonya ki kukumalamu maanyi nga bwe balaba batulumbagana mbuba mumwogana boganyi muli okuganya ku social media Oruna na kitibu slogo fagoma abalala neseka abalala musimanyi gwe tetucha kutegera toyinza kuntegera lwachi kubanga gwe chemba nkola tosobola kuchitegera chichemba nonya because you let your emotions overpower your intelligence kadala tosobola kuntegera so tonyoma dobozi lyo tomanyi waje lisobola kutuka tomanyi impact chi jirinza kola kugwanga lyo yes oyo kati ye amazo kuyiwe vivi echina kwase nako mu byonna ateko kumusanga nga bamugobye wano ku executive director atenga bayina office endala je bamuwadde ne kati echo obo kyogeddeko nga nabalala banno bakwegasseko oyo ye nayitawo naye nga kimanye nti abo obo kulietinze balabe goloza wadda ye waka abana baba gamba ki abaganye byane ebi byandekanira ne firwo mulimo gwange kati abo baba bafuse balabe naye yo si ensonga kasita abalabe obeera ng'obakulietinze kulwa koze nungi ng'obakulietinze kulwa gwanga lyo eyo teba nsonga yes kuba oganira n'abantu muleke kuleka abo babaka bino ebiteekateeka byebayisa bo bakole byebaagala aa mubaleekaanire ababaka musula nabo mu constituency naye bwe mubasisinkana mwagala kubasaba busabi ssente kye muyina okubabuuza nti bannaye bye twaba tumu okututuuseza mu bituusa oba muyiya byammwe mu bwe bajja eno
nga baba waka sente nga muka kana. Beri, nga baji sevi teka teke vye chisirwe, biba nyigiriza, mubateke kembera. Kuba mubera na bomu constituency, muogerete musirika, mureme kuleka baba kabo, kutandika kuyisa viteso teso, bigenda kono na gwanga liyafi. Yes, amot. Abachala nabami kamba njodide haja meoka koma alomba duwa hajoge na moja wakisohe namba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu. Boso situka no genda e wakiso naluvule obede nga munange oteleza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kuteleza obulamu mungeri chi wekwate haji ameoka koma akulombere duwa yuka atebibire nga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.